Nembuza ani akulembere gwanga lino. Oba muze kutesa muulirize. Temuze wano kunkanga. Wesibe biri. Achie kumide kudota TV tukole atenga tulimu programu ya fene nungi wesibe biri onoulida mtutaniza no kusoso waza ensongeze nja umo. Atenga minje viva debigenda maso mugwanga ilanga tuongela no kula manti nuku ichuse chuse za enteka teka za yezo kutambula. Na inga wafe echo chilesi chitia avechi bine la abantu bachila babatia chamkisamuru njinti abagenji wafe wana tulinabu. Tuline kona lebolubiai, alimu kuogeli la elimu kubifa mnubu, atenga tuina na yogeli la oruda ra government, ila omu kubakuwasa ganya ensonga za security. Kona lebolubiai, itu agara tulabenti, enchuka chuka zenezi kore duwa. Sebo, mulangira, awe njini woyo gede, ilanzo obedo mpegu mbaba wano, nebu za luachi, bayimiriza tuwa za fe ezate ekirwa tikebwa okumale banga atende government badezi manyiko sebo na mafuta rata atade muda mu motoka ngira tulinze kugenda ku ground ninga bo manyolo kweso kweso lwabala disibano ne government ya mwami Museveni bali mukutiyo kutagambika tebagalira ddala kulaba bantu bakungana wamu ngeri government yagwe jeri mukuyuga yuga. Uli wala babantu, hawa kunganye wa mku presidenti wafe, hona lebo Chagulanyi, bafu ni ebitengo. Police for president. Newe bali, ama guru nege, entenge tenge ni bati. Babu zeche vozo, principal over president. Sa wali presidenti wa Fomulonde. Wa party wa Uganda. Nkugambi wali presidenti wa Fomulonde. Ne njagala tutangaze gwanga musongezi mu. Kozi tuina abali yube tuinzo koze sensobi na dala abana abali mkusoma. Chitufu is a president of a party. Oba president wa chibina cha Nupu. Na hebo ugamba nti ye president ya londibwa. Wali uo mwana alieyo. Wali uo mwana alieyo gogendo kubuza abuza. Ngenchali ba mubuza mchibina. Asobola okuwa asenja. Chebo nalabia dadu wa mchebo ngaliba kutivi chebo. Tugene maso. Echono mwano mutachi manyi. Irachi laba saga tuchirimere konyo. Tuchireke gwanga lichimanyi buli muntu ali mu gwanga wano ekitufu akola ki achimanyi tudde ku nsonga jitubaddeko nti government ya mwami Museveni nga ina ba agent bayo bano wao bala DC once ku ground abakola olukujju okulaba nga bayimiriza entambula zaffe batukoze bubi nnyo omanyise bo government yeno ine ekintu kiyatondawo fem political science tuchita negative peace. Iraga nge gwange ilimu emirembe nenge chamazima batusibye katambala tewali nsonga lwaki batulemesa okutambula ngate bo n'abantu baabwe batambula nga bwe baagala bakunnemba bukunnembi Uganda yonna bulamu batuuka nga tewali abakubye ku mukono ekyo nno mwali muzeeka onge ekibiina ne mwebuuza lwaki kummwe kiriwo ekityo kuba ogamba nti babagana ne tulize nga tulaba FDC katonga nga batambula waliwo n'olunaku oba yali Friday wali iziti yali UP yali gundi kiwalwa upata era naye yatambula ate batambula oba batambula ko wano kumpi ate batambula mulundi gumo yenzo kwesa no, namwe mwezi twamula bebushenyi oziti bushenyi side zeye mbarala enenga mu mwezi atambude mu mirundi emeka bo batambula buli lunaku nakati bajja mu kibuga wakati basi wakuba drive buli wa mugo nateri abakuba ku mukono egwanga lilinga lye bagabana nti lyabwe bokka fetetu alinako mugabo otunulira ebikolebwa mu gwanga wano amuli Dubai otunulira ebikolebwa mu gwanga wano tulinga be basubula tuli bya maguzi batukozesa bukozesa na kutufuna mubo ye bagala na egwanga lino liba tunuli de sewala DC egwanga liba tunuli data abantu bategerera balaba bino ebikolwa buli muntu ajja kusasulira ebikolwa bye mukolima bukolimi kyo tetukolima nye tubabulira amazimu manyo muganda ganti nswere kwagala mukaba mama ye kugwa kubwa ye kakati nze gwe muganda wange nkulabula nti waddoli mu government yeri nye bobo okola manya byokola nti tebikosa bantu bulubya tuogere ku nteekateeka zine zichuka chukidwa mu ntambula zammwe mulaze nti mukyusiza ne mulangirire enchuka chuka nteekateeka zinja kutegeza abantu be Masaka nti presidenti waffe kati wa Friday
tacha zekuna kuliyabade ya suviza ula government ya mwemu seveni ukulinya munte katekezo ilani ya bitundu ya bila labio na programu zikoza zichoka ni omu ganda agamba tenindiriza ya meza semitege chigo sabu wala disini we muna alindi ikiriza ne we muna alindi ikiriza ya chijia kutu ukirira echo mchimanye ntibuli mulembe gubera kone banina nyini guo guno mulembe omutebi gwabavubuka era bw'otunuulira n'amaanyi agakozesebwa RDC mukadde gemusinga okutya RDC mukadde era ndoza ensonga lwaki bakutumye wano kwakati kuba Google bayinza okanga Google bayinayo omuvubuka omusajja omu omugezi yagamba nti bw'osanga abasajja ababiri abagezi nga bonna bonna bali mu kugane nga baddambuzi iye kitegeeza omu ayina obuzibu oba bombi babiri baba n'obuzibu awo wenyini wetwagala tulabe nti enkyukakyuka zino RDC zikoleddwa mu mwaka gwa 2010 era ojja kufuna ng'obudde bungi obuleete kuba onumulaba bambi kyana kinocent kyabula buki mubuzi kyetaga kukwata ku mukono n'okiraga taata waakyo Yoweri Museveni ekitandika ebala kubanga si wantalo kakati waliwo etteeka eryafuluma lye baliyita poma Public Order Movement Act kitegeeza lyafuluma 2013 nga balambika bulungi nnyo enkungaana zonna ezibeera mu ggwanga lyaffe Uganda zitambula zitya etteeka eryo lyetaaga okuba ng'owandiikira poliisi wetaaga okuwaayo ebigendererwa by'omukolo ogwo wetaaga okuwaayo estimation of the number of people b'okola ki b'osuubira basobole okukola ki agenda nga kweri muteekwa okugenda ku kye bayita time management kiswagala omukolo gugulawo 2:00 gugulawo 6:00 era rules and regulations is a security toko kubanga ina guidance guidelines zachi zacho kakati muganda wange ekisokira dalale Masaka webadde bagenda otegekira wali function ya booking okusoka olo chegambye terms and conditions bazikoze echi tebazigobere kubanga venue ogenda okubeera oyina okubeera omusajja omwekenneenya nnyo n'omanya nti na booking ze compound ya Nsubuga Shafik Ali na yembo azete zazanye ku olo lunaku taa ali kulokusa twate mbwa nzibira ko mu compound nga zizanya na yazanya nazo ajoginga nazo so nonyo lunaku oluchi olulala ekyokulala ekirala communication yabwe ne movement order yabwe egenda kubeera etya kubanga bano baddira ng'omukono bagenda bakiryalinga ne batandika te ku exciting mujje omukolo gwa leero gwa kotera listi simana kyemalira kola kutya nakyemalira gw'oyogerako mugumwogerako yagenda mu nnaku z'omwezi mwenaze mwamanya mu Uganda akaluneka kubibwa abantu ba deciding who is the president of chi of Uganda you have disagreed with him abawangudde nemuddira omusango gwali mu kkooti gwemwali muloopye nemugujjayo nemuteka mu kkooti y'abantu watali mulamuzi watuula sono sekati baagusala ki baagusaladda kwega n'olaba diversion ya bannayuganda gye babatambulizaamu ne mixing ze ngamba bwe nti baganda baffe bano gavumenti eno ya mirembe president yata political parties ng'akimanyi mazina ga nkima togeta bamu ng'otya mukiro kukola ki okukoonako he is very aware that all these people are okumuvinga naye kyebadde mbasaba kyekino mu booking nga venues amwe anytime mumontalinge nnyo musasule mu buki mu budde kubanga sagala kwogera kumpe ebifo ebimu byabaganye kwate basasudde muki gwe n'obookinga n'olekawo linnya n'otasasula ki ekyokulala mubeere nga n'agenda agenda is something very important in life agenda sawa yankuba omuntu akwata manvuuli omusene gukira akwata muki naye olw'obudde obuli kaamu nga mutufu okwata manvuuli n'ogikola bonti baga omusajja we mu butuufu yaggwayo dda so
nze chensaba ku baganda banga banopo ne Uganda police nsabira mbayambe mutekewe entekateka zaabwe nze mali police ya fenungi tusoroba musoroba werekera bulungi nze nga head security abantu bankumakuo bali mekosebwa abantu bankumakuo bategere nti ayitawo ye namba 3 oba namba 5 wa Uganda mubyobuchi mubyobufuzi mubyobufuzi mu party Oman ona gambye obiwo mbalamusiza obiwono mbalamusiza mwenna abali mu studio njagala kutegeeza obi wange lubyayi inti enjawukana mu bibiina ziretedde okubeera nga abantu bangi boononeka era nezisiga ekifaananyi ekibi ne kituuka n'okubeera nga kikutula kutulamu bannabibiina n'okubeera nga baleeta bannabibiina ababogwe oba abakulembeze ab'ebibogwe mweyanziza nnyo alina amagezi ono mulangira ono mulongo ekyengera ntumiddeko abakulu abo ne mbabuuzaako RDC waffe yakyasinze singa kale baamuweene wakisonga naffe yatutwala ab'ekyengera webanteekawo ensobola wetubadde tukyagenderawo maaso ng'oli mu kutunyonyola katono nnyo RDC lwaki egundi zino zongezeddwayo era lwaki abantu bano babeera nga babataataaganya ng'ate tulaba nti ebibiina ebirala byo bitambula bulungi nagambye nti zayongezeddwayo olw'omusajja ono gwe bayita POMA Public Order Movement Act oteeka okuba nga weetegese ne poliisi tulabanga abakulu bano bawandiika ebbaluwa era yabeerangawo naye nga poliisi olumu egamba oba yevayo nekola statement ti ebbaluwa eyo terabikiddwako era tetubimanyi agenda yaabwe nga mulamwa ki gwe baliko baali babaddeko ku k'emukono ekayunga nga bagenze ku puroguraamu ndala ne bazambya amawanga eggwanga lino we litutudde mwe mwagala ffe abakazi abanyana ne betwawasa abakazi abanyonkole betulina ffe badduke mukyayinza okuteeta ebyamawanga mu Uganda mwagala tumalawo abakazi batudde waka baffe mirembe tekyali mu Uganda akkirizibwa kwogera ku Munyarwanda ku Munyankole ku Musoga ku Murundi n'abala bonna tubalina n'abaana tubakola ki Uganda is past that. Ebbaluwa ya poliisi mu meetingi gye babaddemu n'ababaka bannuupa olunaku lw'olwaleero efulumye era bwe tunaabanga tuwummuddemu nga tugenda okutandika ekitundu kyaffe ekyekigenda okusembayo tugenda kuba nga tugisoma awo wennyini wenjagala okubeera nga mu Honorable Lubyayi olowooza ebibiina bino eby'oludda oluwabula gavumenti biki bye biteekeddwa okukola okuba nga bikolaganira wamu n'ebitongole by'okwerinda omanyi wano mu Uganda ebintu ebimu bikolebwa mu nkola gye bitateekeddwamu kukolebwa ate nno muno ekikwewuunyisa nti Uganda tulina constitution ennungi n'amateeka amalungi okusinziira ku nsi zonna ezitwetoolodde naye enkozesa y'amateeka ago okugateekesa mu nkola abaami bano bagateekesa mu kifuula nnenge bw'otunuulira ku tteeka oba ku actio gyayogerako eya Public Order Management Movement in Uganda byeyina okukola ate bo si bye bakola kubanga bw'otunuulira akiti eyo eyina kulambika bantu engeri gye bagenda okutuuzamu meetingi na butya bwe bagenda okukola okukolagana ne poliisi okukuuma abantu abo abagenda okujja mu meetingi eyo naye ate bwe bagikozesa kifuula nnenge buli ssaawa ne babeera mu kwekwasa obwekwasa kubanga kakati bwe banditegedde nti awo otwabadde twagala waliwo olukuŋŋaana olulala banditugambye nti aaa wano kakati mu kisaawe temujja mugende olukuŋŋaana lwammwe mu lukube ekirimya oba mu lukube kuwerokaamu ne batuwa ekitundu ekirala naye kye batya ekikakasa omuntu mu Uganda bannayuganda bano balaba you people nze wenzija wano soogerera ne negativities ze tulina nsobola zikwaki ozoogera era nsiiba nzoogera ku TV kakati ekikakasa omuntu nti ekisaawe okifunye eba lisiiti gye bakuwadde ng'osasudde nuupu eveeyeerage webadde egenda okgenda enkya nti yabadde asasuddewo lisiiti yeeriwa yeeno pulobulemu ki eyo ekimu ku kitegeerekese nti Liberation Square e Masaka awekatwe
mugenda kubera mu omukolo ku lwokusatu. Zensonga zezimu lwaki polisi esobodde okubanga ebagamba nti bagende ku Friday. Emukono nayo ndoza tugenda kuba tubira mbaluwe wandikiddwa mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Abalabi baffe abali ku Dota TV eno ye programu yaffe ennungi Weesibe Bbiri onowulira era nga yenayina yagala okuteesa kwetuli ku YouTube, kwetuli ku Facebook atene ku namba yaffe eya WhatsApp 0700 525387 era nga eye namba tokuba wabula sindikako message yo ku WhatsApp ate tubenga tusoma ebirowoozo byammwe. Tukyali mu programu Weesibe Bbiri onowulira era tuulonywere. RDC ndoza nga tetunabagenda mu kuwummulamu olowooza biki bano bye balina okukola naddala ebyesimba ebyo nga tuvudde nti bbaluwa biki biki era balina kukwatagana bata nammwe oba nammwe abali mu bitundu ebyenjawulo ebigambo bino balina okufuna abakulembeze oba abawabuzi abali competent not incompetent balina okugwamu omululu mu ssaawa y'okugabana balina okureducing amaanyi amangi gebalaga kulwa abantu abavuganya ne babeera nti ddala liyali ebigambo ebitayisibwa mu kamwa gwena biisaawo ng'ate naawe okimanyi bulungi nnyo nti RDC gw'ovuma munnayuganda munno muva ku kyalo kyekimu olina w'osuubira ntakkaanyiza naki ono omukulu sinza mwambalira wano zenaze n'abasirikale n'abasirikale abo ate waggulu ali akuuma aliruddawo bwekosa omusirikale ensobi nga njikozesa ku ggwe omwarabu yagamba kama tuddin tuddan ngaoli banja olikola ki olisasula so politicians oba abeebyobufuzi mwenna twagala mubeere mu studio ng'oli awo naye nga feesi yeesigala ekyali kaamu ye sign of leadership naye kati tetwateesa wano ate emitaafu gyenyize ate na byenkugamba alekekwendee buli basiru basajja mmwe temutegeera ate president wa mwoyo ng'oyogera ku kigambo pulezidenti w'eggwanga nakanyonyi kapozinga nkabuuka nina osanga munnayuganda nga yayonsebwa nga wayonsebwa n'azanya nga wazanya nayiga okubeera nga wallahi allah n'amusitula mu uganda n'amugamba jangu ofuge uganda ebisanja biri bimeka nga bannayuganda bonna be bamukomyawo ensonga endala miscalculation of matters miscalculation batomerera miscalki babala bubi ensonga zaamatatu gaabwe bagazanya bubi ebbiri tebazikuuma amala twekikutaasa zino bbiri naye ndowoozakatonda josemo sebagala kunkwata jigo mu studi ensonga endala bafune basajja bakulu bafune basajja ki basajja bakulu uffe ekitwalo ekyankwanzi it is a mentorship skills oba leadership ki skills IQ ne ability ne opportunity byanjawulo ebintu obiraba otya obisengejja otya era obitegeera otya sebo njagala kubuulira nti nze ndi mwana yazaalibwa mu kisenyi era esuuti zino nzambadde mu sizoni eno naye but I had the ability but I never had the opportunity kati saawa za leero banali complaininga government nti osanga bannange ababba ettaka bano twali bakoze bwe tutinga nange ndi mbakola ki kati katonda ntaddewa either mpagira ababbi oba nzaaba ebibanja ku bibanja byaki ku bibanja byabwe that's what you should be doing kyekintu kyekoze mu nansana okugyawo entalo zonna muki mu nansana kubanga abantu kyebaagala gwe RDC bw'obeera tosobola kutambula mu bantu ng'oli wekka kitegeeza waluddame gy'okoze abaki gy'okoze abantu naye njagala onkyalireko olabe nkugambe bugambe abanuupu abasuba ku ofiisi yange ng'omanyi nuupu gye mbeera naye nansana nansana mukyalina opposition mukyalina okugenda buuza omanyi RDC mwagadde kubanga alina ebigambo byayogedde nga abikubire eno ku opposition naye byonna nga biri mu bo mwana wattu bw'otunuulira gavumenti eno gye tutambuliramu ensonga zonna nga RDC bw'abadde azoogerako ziri mu gavumenti eno yennyini kubanga mw'osanga omuntu ng'ali mu ministry yatateekeddwa kubeeramu n'osanga abantu abakwasisa amateeka naye ng'enkwasa gye bakwasisamu amateeka yakiboggwe n'otunuulira omuntu gyebakwatamu abantu enkola yaffe ebaleeteddemu nawe niweewuunya ng'omutalina mundu gw'okwata
ngamanyi ge bomukwasa muine mu kicheki barwanya ningamanyi gasusu obususi aho wenyini ebise bisenga muandike baluwa za mmwe RDC kyabadali mukutanya timuino okubanga muandise baluwa poma ne baluwa yatabe mujiwandika muteka munti tugenda kwekalakasa jangu otukume okwekalakasa kuli mateka ninga mugenda kwekalakasa na yate mmwe beba maloku bawe baluwa yabasinga obunjo kwekalakasa we kubira we mukubira ebipira obo mfuna bulungi kyeshiyo mtu omchayinza okugamba nti mukazi wangenze bwandalika nti encha ngenda kunoba oba gubona kulalika nti encha ngenda kunoba osiba woluji eno government yaba ala distance bunyu katusoke tuveko mu bulango katusoke tuveko mu bulango bwabakama baffe ate tujje tubenga tutandikane baluwa ewandikiddwa kwebyo ebibadde mu nteeseganya wakati wa polisi n'ekibiina kya National Unity Platform katuveko mu bulango bwabakama baffe ate tukomewo okyali ku SB2 onowulira wano ku Delta TV tukole subira nti polisi ejja kuuma amateeka ate ereme kubeera menyi amateeka yo Kenya. Nembuza ani akulembere gwanga lino obamuze kutesa murilize temuze wano kunkanga wisibe biri eno ye Delta TV tukole tukore na begombe nga musango gomu kaga bili ya bili mwena tulikuchisa wicha All Saints Shanga Church of Uganda Tikaru Shanga Matuga Buambo Kiliamuli Wambale Kavule Nase Migade Mwelerwe tosuwa makuzi wa Delta TV bonabu wa maine wa otomanyi nga bubefuka mumize nyomuli okusika omuguwa okubaka omweso ludo nokusamba omupira uruvanyima bole kire bangulilo mubana abulize bibuzo abana wangu ya mchijoloto bakutwari mabutelefu kumbeoza Delta TV beyongero kufunkana ngomu wangu zuwe mpekasi na wakwe wangu lecha pachataka okupa chilebo property services ngo wagire honyumirwe hatero wangu lewa muna wakuzwa Delta TV bona ndi wagidua Delta TV tukore. Tata eno yentebe yo tata mwana wangu ene entebe ya gwake da ujiretira ninzi tata ebi ebitebe bi thank you daddy bya vako da entebe nkadezo twazi dibya da entebe ya tata enkole mpya eyo mulembe ojisanga ku interior center enatete wakaliga woka tulina ebitande bya raundi ne furniture wabulichika tukola ne interior designing tulina tete wakaliga okulirana total obakube simu noti msambu msambu munana nyamukaga msambu 05 mu oba noti msambu 5 munana mukaga mwenda msambu 2 nyasatu na kumikutu ja social media jona jangofu ne ntebe jotu walila tata kubuko nota swara ku interior center wanena tete wakaliga the home of furniture. Ononye somero mwana wana funne ntandi kwa mbura mwesinga Uphill Junior Academy lili kilomita bili soko kuve wachiso mutown ku Uphill Junior Academy omwana tumutendeka nabera wampisa ebya magezi ebyo mutwe nebye mikono esomero lyazimbwa mu kifo kigazi wanene okuli daycare center nursery primary 1 okutuka ku 7 nekifo kyaba abaliko bulimu ku sentence amusamu buli kimu omwana kisanga ku somero olwo omwana ne tumulabiriranga aliye waka tusomesa computer abana balya bulungi abasomesa batendeke dine somero lili first class lyanja uro omutindo gwansi yonna muleta abaana basome ku Uphill Junior Academy kilomita bili zoko kuva mu Wakiso town okwewandisa kugenda maso esimu noti musanvu 52 ana musanvu 54 25 oba noti musanvu musanvu 2 ana mwemu kirana musatu nkaga musanvu oba wereza email ku uphilljunioracademyug@gmail.com Uphill Junior Academy pursuing excellence in a changing world. Eno ye Delta TV tukore subira anti